sebo banyabo wetaniro kunyirira katu kwanjulire ana saluni esangi wa kumwesuga rodi echira bali ne mpereze singo kubeyo mulembe mubya saluni oyagala extension wigsi wig installation weaving styling cutting ne trimming byonaba bikola braids dreadlocks twist pedicure ne manicure byonno bisangawo ku hana saluni bakola facials mubike byenjawulo omuliyeza abami n'abakyala body cure products zonna tuziina full body massage eri abakyala boka waxing body scrub wood massage ne body contouring tukola permanent makeup omuli lip brushing eyelash enhancing ne eyeliner tukola ku bagole bonna atenga tukuyisanga aliye waka nga kuota dene kachayi ako mulembe leta family yoyonna tujiyoyote gwayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti musanvu noti biri chukumi kumi binana mutano oba ku WhatsApp noti musanvu mukaga biri isatu chinana mutano lusanvu kumi na mwenda Hana Saloon. Jebuvuddeko twavirwako tata wa fermenta wa famasinga atengera yali president waffe yatuluma andi tuchanyika biwundu mazika gotwa gakaba bingi nnyo ebyayogerwa ne tusaba police wamu ne government okulaba nga tufuna obwenkanya tumanye kiki ekigenda ddala maaso oba kiki ekyatuukawo okulaba nga ate president waffe atufaako mu ngeri y'entiisa so tukyayongera kubeera nga tusindika obako okubagiza eri famire eri mikwano gye bonna bonna abadamumanyi n'abatamumanyi abamufollowing obufollowinzi nze muzzukulu wa Kabajja olunaku olwaleero tunoonyezaako kakalaamu kalaamu ono waliwo yankubirako konangana naye kakalamutali mu mbeera nnungi engamba nja kujja mugumyegumyeko tulemuko tunyumyemuko manyi bino ebizibu byebikubuulira bw'oyita mu bizibu womanyira nti ogenda okula andi wewe nawe nango oli eyo tolina kizibu kyewali ofeesi nzeeko tunaba kukula anti abo bonna bana betulaba abantu betwegomba lwakuba nti abasinga obungi betwegomba tasobola kutuula nakubeera byayiseemu abasinga obungi wayita mu mbeera ayagala jjerabirira ddala agamba embeera yankosa yaddo jogera kaba tayagala so zizo ku mitinga kakalaamu ono twabangane ku magezi musanza alina ku drip yakava kati ku drip yawungamu autakyakola kiki musajja watto omunaku waabwe kapenso kiki obulamu buli butya andi embeera gy'olimu ogiraba nali ngibaddemukko andi mukugibeeramu mukazi watagenda kugikugyamu oba maama oba taata oba mikwano gyo gwe kennyininnyini gwolina okulwanagana n'embeera eno eveemu kitegeera so gy'ogenda okukoma okwekubagiza gy'ogenda okukoma kubirowoozaako ennyo kuba kyo kyajja mu kujja mukama zemanyi nze nenanye eŋŋombe egamba nti mukama yasinga okumanyaera yakireeta kati ke kaseera kakalaamu n'obwaseeguyaabwo okubeera nga bwegumya kuba kati tokyakola ku rediyo wiiki ejja wonna weena kugwerako ng'oli mu mbeera bw'eti waliwo babbosi baffe asobola okugumiikirizamu ennaku bbiri oba ssatu era gena kugumiikiriza mwezi obukuba okungubaga oba myezi ebiri tegeera tubuuzeeko wetunaavira njagala tuvaano kakalamu nga otandise okuseka nabuuzizaako nyo yonna gye musinzire okuba tamutulaba baganda baffe mikwano gyaffe na buli munnayuganda yina gyasinziire okuba tenga atulaba
n'abali mu nsi ez'enjawulo yeah. Abatubadde batugoberera abatwagala abatukubira amasimu yeah. Abamu tebamusisinkananga nako badde tebamusisinkananga nako wano wenyini wetutudde kafooka mmwe era bwe tubadde tuyingira wano ndowooza olabye n'abakozi bonna bwe badde bakugamba nga boogera ekigambo kimu nga kitalo nga mwalaba tubadde tubamanyidde nga mutuula wano oluusi mutuula wali bamanyi nebasonga n'ebifo oluusibadde mukolera kiva e Bulaaya tubadde tukolera wano oluusi ntukolera ewuwe bwe tubeera nga tuli babiri tubadde tukolera nga wuwe kutuba nga tulina abantu bwe tulese gwe twegaseeko oluusi tukolera wano oluusi ntukolera ku Capital FM wali eri ku Akashia ebifo bisatu sinabagendako ku Capital kumanya mbeera eriwo sinabagendako waka siddangayo up to now naye mbadde leero olusoose okumpisaawo eryokubo nali nalikoowa nga mpita makubo malala nasagala kuddamu kuyitaawo kubanga omwami oyo bwe yali nga akyasula ebitundu byeyo bayitayo mu buwaati eyo by then nze nali nsula Nabweru Kawole yali asula Kisaasi Kasuku ndowooza baye yali asula muno n'abalala abamu naye bamugamba nga bamuleeta eno nti eri ogenda beera n'abantu bangi kakalamu basula omwo Keiza asula omwo Kasuku basula omwo ojja kubeera ng'olina abantu ab'enjawulo naye by then nze nali sinabatuuka nga sinabakubeera eno nesanga kwesanza afuta ninga nkoleki era it was just 5 minutes okutuuka ewuwe bwewosula paka awabadde ewuwe yeah that is it so Katonda yankola ekintu baganda bange bangi baali bakiyiseemuko sinza asoose nja kyogera naye mu bulamu bwange ndowooza kino kirabika okubanga kigezeso kyakubiri naye ekigezeso ekyasooka kyali kya mukwano gwange bali bamuyita Sharifa nga Sharifa ba DJ Jacob bamumanyi baani Sharifa yagenda okufa nga maze ebbanga nga sibeera nnyo naye nga memories nyingi nnyo sizirina nga naye naye ate kyantuukako nga neesanze nga ndimu neetuukireyo okweddala okkakasa kuba enfa gye yafa yali girlfriend yali mukwano gwange ng'omu ku bantu benabuuliranga ekintu ekyomunda nti kino kye kino so bwe yafa yannuma memories ze nalina naye zaali zaakubeera nga empaka za gundi afudde nti mulabika mulimba ne ntuuka paka mu mochala erubaga awo okumusikayo ne mulabirako like that ya ne mulabirako ddala ekyo ekintu kyankuba nnyo mu face ebbanga lyonna nga bwe nkikola bwe ngira bwe nti nkiraba naye nali maze ebbanga nga sikola ki nga simulaba nnyo nnyo naye kati ono ye gwe nkugambako 5 minutes nze bambi bwabambi kirayisima omutuba gwasooka okukubira yali ggwe neŋŋamba kuba waliwo yali live gye yakola mu nnaku nga bbiri ndowooza bbiri ku ssatu yali ng'ali ku ggwe neyibula live eyo yali nkambwe era yatrendinga nnyo lwaki kyasooka kunkubira ku ggwe nagamba kati omusajja ono agenda kutya nnyo so gwe amawule gano gakusangawa olunaku olwo lwali lwa mukaaga ng'enkeera lwe lunaku lwa sande tulina shooting mwalina appointment nayo kiva e Bulaaya abadde tumushootinga nga sande isima abadde tumukola naye ennaku zibadde bbiri zaali bbiri mu kisibo ne tugattako olwokusatu olwokutaano kisibo bwe kyaggwa ne tusigala mu nnaku mmeka lwali lwakuna na lwa sande naye mu zino ennaku endala nga tetukola actually medi oyo
maybe when I was seeing kana it was a team yali etani so foka team maybe ne sala yenza inze ne isa na tuli abantu bana ne isima abantu bameka kati nga maybe akwatira sala na akwatira nani ne isima is maybe weyajja okutani ku foka team okwogerezeganyanga ne isima kike tugendo twesanga bani kikenderamu kubanga medi yazukuka nga mangu ngakera kumacha na gambo musajja ali ku live kati naye kamukwamlinde kave ko mukubira mubulire wawe tugendo kola ki okwesanga so era medi yakuwanga na gamba tuma ngambye twesange ku Pentagon watu gende wakaba tugende ku beat capital kati yao icyo nali nakimurekera ngo umuntu onakolo live we yaliyo jibanga mbambu mwayambu mira live yo nalina appointment ya South African Embassy wuna kwa uwe njini Uganda South wala naliko program mwayene mkabi ya junior yes na ala angi ya nto Uganda South ya last chive vula ya shuri kwa limu neisima kati wenali ngeenda wetu inga mvuga ngeendo la wanta ginze ne ah nalaba feed ya isma warning to YouTubers and what ne nkebera ko ngendo abantu bagamba tugamba kakalamu wafe tubango tegeza kalamu wafe kati ne si kitwala nga kikulu ne yongera yo ngendo laba I mention in my name you get I was so surprised ne vuga ne kubira sala una corona yali agendo bakwa airport te yakwata ngamba na ingeri je ngenda ku embassy kasoke ntuke kubasimaina bikikola ki biliyo nisoka mvuga ningenda ku embassy timbana akatuka mu case najja nangamba muenda mu embassy madendi ku boda mvuga ngenda ku embassy na ye amasasi gavu zao badi mwe bagubanze ulonga basani minister yamga bakoze bati ati ba aonge wafa wenyini nyini yao ti amasasi bagavugide ngamba kati ebisele bisinga ngenda kubera sorry about this era seven sense on your way ebisele bisinga chitu chibanga chikuyitiride ko obo ononye chinto chinzo kubera chibaita diversion kati nze njya kubulira amazimu bulamu bwange bonna binatani ko kwatagana ne isima faruku ye yamumpa sakozi ngenda mukubire simo mugamba nti nze kakalamu isima yabadde abadde omuntu oyo ayagala ennyo omuntu buli wawulira omuntu omupya amwegaseeko aba awulira nga oba amaanyi gabadde ga olaba noona nnoonyeza kirabika nina byenkola ebya ngaafiringa ape namukuba ngamba kakalamu nti ojja ntwalako ne muwolokoso njagala nnyo akantu akutululuulu tululuulu you get ku radio nyemugaba mune naye madde kuno ne njagala otaniko kupanga yoko kushungula kyasulawa eyo gundi eyo ebuwate tani kango kola isima na ye isima nga tukwasa nganze nkwata nga tukwasa simu teka we simu nene ndi codinga ne tutula na ye wano nga waliwo obufu bwe bali bekwata abantu nti wano wafaluku wano wakasuku wano wakakalamu waguru je yabeeranga bwati wabaddingaga wano gundi ya recording na wano gundi ya recording paka yabikyuse eno weyatu yabeeri na gamba mike nzize eno si buli omuntu agenda kujanga ewanga era sigaza gundi ne gundi ne gundi n'abalonda era n'atulonda munga butwali now we yakole yo live diversion yeyo nejja ya minister bwenavayo ku embassy ne nkomawo wano sala nankubira nangamba nayo manyite mulire muka akawungeza omukubire ngoro live ojulidde Ati kati nze sala yangamba yajimaze ko nze sajimala ako kubanga obutuma munafu ye naga ki tuvudde ku ki inze banga yone yali tambugulilanga ko ne wendo ino obuza ba media abo bantu banyi nyo balwanga yona lyoka ye chwachwa na musanga je musanze sidire medi wuyo bakatonda njulira isima yali tambugulilanga ko ne wena lwanga iyo so live yeye yava ko ki kati nze
we nakola live we nakola and in fact yo show ya chivu la ya wiki yo jitwa semba na ye na mugamba twali tubadenga twalinga tujanga tukolanga show nga mugamba edi meza ya jja edi meza ya agenda kujja edi meza ya agenda kujja ti ngamba ne yansubize ebintu katinga mukusagirira gamba na yana abikuwa ana abikuwoyo nga bitubikola nga bulije twalinga tujanga tubikola tuna kuenda semba na edi meza yangu bile simu na ba waliwo mvuka we gwa byane ba mitare DC na ngamba katifai tuchaina episode ya mtabani wa mukabya ngetambula nga mukabya agamba eno wiki weddeno ja semba yo kati nali ngambye mezaya kweyo shoje twasemba yeri ku ya chivebulaya ya episode 30 weyankubira ne mugamba wiki eno tuyinza obuta shooting kwa ono mwana dayo ndoza twandebere tumalirize eno wiki tushutinge nga inze edi meza yankubire simu before nga aliye esude naga ayagala ku mu booking ro nakwetu ino kubera ko mchi mchive bula ne mu wangi nakuzo mweza asatu sategera bichi bya dire inga mu kawo katata agenda okudde eno ngoledde waliwo muntu wali onga ataba ntwa mu piki inze nga okumuteeka mu sheye ya chive bula ya nga tuino okumuli nasoka ave ko yali akirangide nti avaye li wiki wedde katinganze ngabe mezaya naibi oba tukwatagane sana eje oba yeno ndoze nabene nje tugenda tugende mweyo kati mezaya langamba nenda genda ko mukyalo isibi ki konze kololo nyinyi nyinyi isimu yaji kubira in fact ubangwe zaye ku video ya edimez ya isimane sala yenza ya semba yo je bakola walo yo yali ankonera we yali anjogere yali ngambi we yali ayogera ngabali mukola mushonga bwayogera nga tunude side yenu nali ndi kusimu nani nedi meza ya nga ngamba tukwatagano baliro kati meza yali akwatagana dane sale era naye ku WhatsApp naga we mbanzi zenya alampe gwe de kakalamu Uganda kati wetu amaliriza show isimala joking likuwa yali a joking nga nga ngamba sebe era salo munonye omutwala tuvemu mu show sebo tugende like that nga joking namaliriza ni tuvamu ne mugamba ati kati meza ya ngambye nyera genda wani nyera genda mu shooting nyera gamba eh kale ni kwata ba medi bano ngai tutambule da fenna ni tuvugale tugende machini yagamba anyway we yageza ako nyo ku ngamba ati tali ibona yali nabi ali bya fixing ali mugamba kale nalindo oza anti mezaya yali ayagala tubere mu chive bulaye na yagenda okwogera nga yogera nga laga anti ayagala asobola kubera mu show ati ya kati we yachinda gecho utiba gwali gugeziza ako kugamba nga njagala chili eri nene ngamba ine we katugende ne bano baya ali ine bintu byange byansubize ne ngamba bano mukusaga ntyo why fizo berawo omuntu omu na musanga namuga na badembi yete dene kakalamu bino kambi ne simula bakambi kuwe lidala microphone zi era yazimpa weziri munange nga tusimbula bano nga bamedi banga ba tugende tugende tomanya katugende machi ndiye meza na tumusanga nga tuli coding a show chali mpamvu kati yenze mugambe yanchawa no wakati mu recording awo ebisere ebisere twa tu recording a shempamvu wali we birozo munange we bituka no beranga mushomo oli ne nga tokola chi natolim kakati nze we yayogera we bangamba nti meza ya yamuvumye nga bwenseka so kangamba namu nende boza ngo banda uguse nga nina we yachikolera meza ya we yayogerera nganga siulira kwa ngaze we malo shooting abiwo mwana nakola chi nakola editing ye yamanyi nze mugamba tudda wono kati yebiddako yakola editing nga olina umaluba nawe okola ebiyuno ganti no sporting ati tugenda wakakalamu kati yebiddako ebyakakalamu obuliranga tebi oli editor yali no buvunanyizibwo bogamba ati kino tekitunyumidde tukijjemo babiki nze ekiddako kumugamba ati enkera tudda wano nonya mafuta data na source je tugendako ebisigadde editor kati nze nga kubira isa nimuga isa bichi bi wakoze mu interview bichi bi wale sem bichi bi wakoze omusajja nga anyiza omumyanze kuba isa ebya data ina na smartphone ya gana ugenda ko kuba kitoma sasula emugamba olwo kuba gwe togenda ko tomanya chichi kibeerawo gokola gumu gwa ku editing atomanya chichi dako oh ina bi wate bi wale sem Wone na tula nga wansini ngamba yika luba singa yankubide ku saa mwendo gwechi niyo yankubide ku mwenda gwa kiro ngamba video nyiziza ne yandibade ko million views nali nsobolo jijjayo
Ubakali, eh, ninga ubakali singa yankubide. Ubakali singa yankoze. Kati ngandi wakati mukola chi, mukwe bunaga inga chiche cha munyiziza. Bandi awanganda bakagundika. Oba kubakali ku TikTok, kubakali ku Facebook page, oba S King. Oba waluwao page yawe zili yawe zibaga anti ino video ya video ko kazala vulwa. Nenjiraba ne soka nje tegeleza ninga. Nakoze echi wano. Nga kitunuli yabwete ningamba, "Ole iduba yabadde ina kya kola chi?" Chi yabadde agalo. Ninga ninga tambuma nga ku chiye cha video ku kino kola chi okumvuma. Kati ne sigalanga sibitegedde. Munaye I know mwa bigwa badatero uliriza. Bameta wami oyo wa bakatale ya ndikando. Ebisere ebisinga wabera yalinga aina abantu amu baada uliriza. Ne gwo ofuna omuntu gwa approaching. Either obogenda wa ham. Obo genda wa woyo kati leta shum wetuza yo kakatani mabega nti bata bukane Faruku Faruku yagende wa ham era ham na nebakola chi nebatebagana kati nze inze we byatu kaona kubira wenava kwemba sinitula bwenti moto kaninga na isola gumikiriza kino kubira olona kulamba nga simanyi chi chitu cha video kumusaje ne kubira boss man yo wa katali ya likana nemugana yo manyi isima arabika yatabuse nange nsimanyi kiki kyaliwo kituufu kye namukoze eki nsayagadde mwofendinga naye mbadde nsaba omukubira omugamba akole ki ansonyiwe era nga olunaku lwennyini nnyini munaye nga akubira nga amukubira nga nzira maŋŋamba nti mbadde saagala nnyo mukubira ku gundi mukubira direct bimugambira ku simu mbadde mbadde nyala mukubira mugambe tukwatagane tufune mukalanchi yogembi mugambe olorona kula nyini madeza ko kwagala kujewa no message nzikulageze za yaddamu na kubira ati yaddamu na ngamba mukubide na yangambi tali mu Kampala na ye angabe tukwatagane encha konze ye kale kasejo nchimanyo jachi kola ti ojabbi maliliza ah munaye nga mbeerawo mbali awo akaita edda chikangana nga yisi mbali ku live ayogera ku mfa yani ya minister eh mutima ne gungamba abadde bangambye tali mu Kampala ate ewaka ndabye mabega oba screen ye gyabadde atulanga mabega nga ndaba live azikoledde mabega nga ye kiki ekigenda masenewe lesi kitwala nga kikulu naddamu namukubira enkeera tebe yamukubira enkeera n'atakwata naddamu nakuya na ngamba takutte neche manya jja kunzirira Chobongo ni munga ama ni ngani, hee, kankubira ni, kankubira kaisi. Mwati utubadi, wafuna butakanya, okubiru. Oli wafuna, akubiru. Bruno ke yafuna wafuna butakanya, akubira isi. Minundi mizi nyo Bruno ke ya kera ngakumache wa isi, makumache kumaliri. Ngansi ya natemanyi, nga wetuli. Na kera na atula, na mnyonyolesa katibu biindekeli. Katibalo na kutuafuna butakanya, Bruno ke ngafunye butakanya ne case ne ntula mu meeting ekiro twajiva musanga musambu twajiva musanga musambu ne tukwata yo ka video akatono twakata yo ka video akatono Bruno ke naga nayo manyi ah kanuteka jja kunkolera tukalekete tukola ki na ye wingendo ka shootinga kali kagenze yo mu upload ya simu kati yatwala almost one day nze nalindo oza ekoze eki stop nze Mune mbandi yao nga video nkera ngegwayo ngegenda yo mbandi kusimu bweti nkwata ngino laba video 11 minutes 11 minutes ngegenze ningamba bali omusaje yatuganyo teka ye bintu bino neziru kanji jeyo ngendo jijeyo nga abana baji koze echi baji downloading se ebi yapane se byo baji downloading nkera tuba tutudene wan aw kuna kula sande ngendo laba keza akubira ngamba video ate yagenze bichikunza ate video chi Nade mayina jisise yonga buchali. Nagamba eh agenze yo banange simanyi kati awunze wenda ko motegera naliyo kanda banga mbuya na zile bali bali shooting ane sala yenza na bava mu interview obadde chi. Isi mayi mugamba video na saa jigendera jiteka yo musaje adaganyo jiteka yo ne kati naga ah kizibu choli na nawe kiri kimu. Oli munafu nyo tosola kwerwa nilira. Chevola bakati nze naga Oyino kuyigo ba yangamba aina okubera nga strong ngo ine bintu ebuba nga obo okoze nga niko kunywa ku mwenge kubanga ona agendo zukuka nge bisinga bikoze echi bikuvudde ko ebyo njabimaliriza nimugamba kale
Mufe kwa na mga wangi oba mkubile musinga ni Bruno K. Kwa ya datu ganyo jita video. Ah, mufe kwa zija bima li zebi huu. Yeah. Ngaringa papa. Yeah. Oshite gira. Mune ikira. Kwa hivwa mande, tuwela kule diyo. Tuwa tuli kule diyo. Nga manager Bruno K. Ah, kubila keizi. Na keizi angata kwa kusimu. Yomba nyo Bruno K. Yombi ya gami agena kubidamu ya daku sonyye. Na hivwa kwa zebu vinyo. Nga vande video tuwa jita dite tumanyi. Kati ni ngane da kan kubira ni isima mubereko ke mukubira ngambe chiri wonti songa ngaziri tubaba demo akawungeze nti atazizi zati ya ba muleke kamukubira akubira Bruno ke na dama akubira nkira ngamba nti era na mpereza ne message isima na nganti yabadanyize mu nti naye abikoze echi abirese message zizi nze ya mpereza ngabikoze echi. I was just angry, but I've talked on the phone. Era twitangi jeyo. Bruno ka jeyo. Yali aga interview mo bikolachi okutavuka. Kati hao. Bicho na chikolachi na chisorting. So, mucho chemba dengeza ko kugamba. Nti eyo shoko yangu banangi. Nga video etambudde mu mbeera eraganti no tulino obutakkaanya. Ne musajja ate nga bambi naye mwennyininyini ng'ensenjulira abantu banji nnyo era babeera buli kaseera abeera ayogera tyomusajja yanyiganga ku makya akawungeezi ng'akoze so wano mukugenda mukutugendako mwalimu amaze bisooti nga uyo jangu na abeera awo uyo omulaba oyo maybe kulwokuna yakugamba ati ku makya yangamba kakalansi yanako nayo bayatidde uyo Yagamba takuyina ko. Yagiye waka. Keizi yagende ewake wani. Ononga bossman yaze kungati mukubira takwata. Ekubira keizi muga agenda bisorting kubanga je bijja ne fifi da queen ayizo kola ki. Okunyigira mu kwane ba mentioning ate fifi wana nyiga tuzo malizanga. Nane ibro la nkubide kangamba fifi ayizo kunyiga na gamba ne bakutwala mu koti. Tiba medi meza ya mu mentioning ate bi tutacha yagala. Tiwe kubira kezi mugambo manyi ti soko sinka neisi yeah. Ibina aso kabi koleki abisorting ati gundi ava ku tv ekiro agende wa isima era yava esa nsambu ngo gwe kirawo mugamba kalamu abadde chinti ali eyo ati de simanya roza mwanyize dikinaga kati ye yali buti myeje yali amanyi mu fefe nayo itwali yali amanyize ne Bruno Kenga favor weak person abi yali alinda mu nsi yeah. Ira yali achogiranga nyiraga utitira nyo tusola kubera kono bera strongo bichi bichi kati nga gundi akubira keiza nga ati umusajja takulina akobuzibu nawe yere cha mukere mukolechi ukole kati ona akubira nga buli jo medi kya gabi tukolechi tukole bale tegeka bali bagenda shooting a film ki yali agenda shooting bani bali manama ndoza ne bali ma ina film ji yali atandise naga na yeba na bavire kude bugenze kulwa kunolo bwe kugamba aba filimu bagenze shoot bagenze shootinga kati ojike onako etwali oba mafina tena ba Friday ko birthday ya birthday yeah. Yakuba yeah. Era yakubira case na agamu sajja kakalamba labi kokuba yatidde aina chigambo chi yakwesa gwe mtu gwe sagala ku mentioninga tikali nga kategu kuba yali achi bayitize sola munyigira nga yagala kumpitira ku alumbo omuntu omwe yali ayagala nza akimayi tujja kumala twesoting yewe yakubira noyo case yeah. Ya mugamba naganze sibiriko Peter Titi yanyo kubanga kulokuna olonga mazeva mu film mwezi. Roze yatula wansi ye muntu abaddenga kuri kitu. Natula wansi na afumitiza ga bana mukoseza mu ko bandi. Nakubira ko ba e obani na chenyinza. Chenyinzo kola o kitegera. Era mu odio je nasemba yo je mbade sagala kutangi kuzanyide ko je yasemba yo je yasemba yo kumpereza mu bulamu bwe. Ya. Tuwe tondi ibi bishye tuli team. O kitegera. So nga nkomiewa tubade ku nsonga na yero bade watu jumaliriza so eyo mali to mwina buzibu bonna atenga ba mu kuba kusande kusande sire tayi tunyo kuda mu shooting kusande chive bulaya so emfa ya muganda foyo chichi cho ajifuna mu kati jifune mu tuli mu mugwe gum na ndi binji bitukola banja abatu walana oyina vayo na tekake chigamu nga tomula nomira no domiti nakuya hokya barwe nsonga ze one sorting irago kanyiyo ze jukira baka nyine na nemu zo mukuru oyo chichi ze chinzo kunno mamuchino
nti abantu abali close ku fefe kafe kafa abategeera nti isima yafata nina ako buzi abantu abali abantu bayina bali bayina chika kasanga tukoze iyo show katona tiyasobola jituwe iyo show kubanga eriye yo lwokuna kugambi yali na filimu bali filimu kibi yali shooting asimanyi yali akabitanika kwa yali agalanya filimu gaweza nyanja nyo kwera ku mu filimu eri doza yafuna iyo opportunity yali akangira embi kolechi kulikatinga ku sandwich bitu inokolachi shooting ina odi yeji asemba yo kumpeleza aina muvubuka go yali agurubana naye owa makanzu yamukolako yamukolako TikTok nga mugamba nti simanyi yamuola makanzu bichi bichi kati omvubuka na soka nemukolako namu yangu isema yampeleze namba era twa mutuma na impersonator wanu isema yampeleze namba impersonator kati nampeleza odi na ngamba omvubuka oyo mugambi akukubire ye tondere muchi kamera kati binakubire oyo omvubuka na nimba limbandi simanyi ndi kawempe simanyi ndi wa ni mudwaliro bichi bichi Hati uradaka oye video odie ya sembi yeje kubideno. Nga to ina bieto ona. Nito ina bieto nakakana. Chali wabade wadu nitugabana content tuli team. Na yengu gambi ya mvuvu koi. Kukubide. Na yemu making a sure. Umuteka ku support. Ya. Love you. Tagambo love you kategeza. Manche kategeza. Aba kwa angala. Iyo message je nasemba yo kufuna mbula mungu. Wachitege. Yeah. So this is the memories I have. So memories is I get nempliranga maybe katonda yankole ekintu kyesimanyo ba nsobola okudamu ne nezimba ngo omuntu. Na ya mtry my level best kugeza ako kudamu okweza. Adenze ekinde se kuogera nayo kakalamu. Memories is all in ati nalimba deko nazo. Yeah. And zicha andiko oyo na ye gweke nyini nyini na gambia nti gweke nyini nyini gwe osobola okuze jamu yes before nze mbade kuchitande na kuwezi banke bedde sirim banke bedde birwadde byonna gatoli ekitufu tebama nchi nnuma na ye mpunda ndi kuma chupa agabu likasera manye chukuruma ninga sichimanyi manye chukuruma just this stress na kutia wosanga ngo muntu nga bela wanaseka yeka Mwaba tanyiga. Sometimes, solo kwe jako stress, kweke njini njini. Kati oyo guni ono. Oluna kolo mwami oya fenga kisima. Nalina katuke wake dache kakumi. Nalina machi inye. Nye vana yo kumanya katondono, evi nto imwe visele visinga bachi ite chebi kilunga tumanyi. Inze. Nasoka nifuna nge kisulo. Kisa kisulo kuliso Papa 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 papa. Yawe bachi kuwe chikubana bechitinga kubira mama. Oli bulungi niye katategera bachi mubuza buza. Oli bulungi mama. Yali bulungi chichi mwana wange nga sikola chi sechitegera. Kati oluna kwe twali wa mama fi. Yeah. Kumachia. Nafuna running stomach. The whole day. Yes, Obala kubawa liyaku mkoko. Nedda. Nagendo genda mu, na kolo na lona. Na linda running stomach. Yes, if na akumu my life. You get? Mbatu wadi ya mintu. Nemberao. Mbatu wadi kunyama. Nemberao. Nga sivite gira. Yane kusata deku radio sakola. Kumacha. Kati? Sakola kumacha. Na running stomach wa amani nyinyinyinyin. Kati akaungezi ni ngamba, kantamble tamble muku, vani tugenda kewa Spice Diana. Minapo wa Spice Diana ngenda kawe machi indi ni mvao. Ngamba liba nziza weru lala ni ngamba, kanzile waka. Nivuga nizije waka. Mana akatuka, ono yali ansibu ndi kumacha Don. Kadoni ya ngamba ngenda kabali na fili dua. Nesi imiridi. Mubon kute muku na mkwata muka akaungezi. Kati wena tuke waka. Ebisele bisinga nina olusi wente kamu kodi musimu. Just. Tuwekala kusumbua. Nginenze mba nkulaga. Yeah. Kati doni, ankubira amasimu. Churu churu churu, nagwereza sent. Kati mwayampeleza amasimu, churu churu churu. Amini, ankubira, ngalaba message zije nina yedoni.
sene zekuwadde ze ziku ze zotasobola kakana koko ngamanyi ankubira ngamba sente nzirabi nemuga ero of course nzazi kozechi kasaze nchitegedde kampu mulei mbandi awo mwana oyo yisa tatira kunkubira kubira simu bwe nkola na yabira ko kamera atena simu ya WhatsApp mbandi awo ngayisa ankubira tima neso kanje muze simu ngana yo no ngana yo why kamukubire Nezira mune mukubira na ngamba. Yese mama mukubiye. Bamukubiye amasasi. Samu damu chigamba chonna. Nemujja kuni ngakati ona atali ku WhatsApp. Atali ku internet ategera ati okusebuka nze. Ningenda ku internet. Ngino genda ku internet. Manager wa page ya isime ya Facebook. Ye manager wa page yange yachi ya Facebook. Mandi yanga kulike dachi kameka nya nga posting za kafananya ka Eddie Mezaya ku page ya Isima Eddie Mezaya a ku simanya ayagala sinka nani gundi sale nzika sana laba ako ngamba yisa oba mawuguru simutegira sigera muddira nezi zawe simu wansi kati mbandi ya odoni adamu ankubira uno don no ni sokoje no wabirawo nyume mbozi Noni nga nkubira kadama akubira simu endala nga abana indoni chichi wanga mbi olikabali nga nkwata simu nga akubira doni nga doni angamba mwana isimu bamuse musajja bamuse koze bakoze echi bamuse kati yadala mubuza gwali ekabale otegera oti ebiji echanja nanga atuwakana zendi wano kuchambuke uwe ne moto ke chakuba double indicator Nganzija ngankwata nganyambala lisina mushoti waka nganzija nyambala we mpale tayari niko na msipi nganyambala we chisweta ngankwata moto kachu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  dakika 5 sima ina we natuka ya maguru gano gagenda gamenyese menyese ngaga ngagali ubayo kubera ngo ukankana ngati katonana sasira ne mvuge moto ka nali ntuka wali moto kenaje na sange ya majenge gude kweti mu mwala ngo bawe bakuya minister sima ina wo wabera watufu nga egude mwalinga obaye no ninga nesi ni moto kaya isima kati nevuga okwambuko tukao naye makati mukwambuka media ankubira nino laba message simu ya sala ankubira sala laba nzira mune ankubira sala saga yesa baba musa kati nga ugali agunga chiulire chigambo chinene nyo nge chigambo chinene owulira na chingamba Nevuge motoka netuka awo na ngamba naye kantuke ojja kundagirirako tukawo doni nandagirire motoka giteka awo nenji parking awo mumaso ninyambuka waguru nayambuka waguru ngora polisi rema zo kutukawo simanyi nayambuka waguru doni nankwata awo ninengere motoka nge kubachi Dabu indicator. Ne wakati awo ngenda. Medi yangu bila. Nindaba ne simu ya Waswa. Waswa Emma. Ah. Bale mayente Waswa. Emma. Waswa dereva yabadde dereva wa Isima. Kati simu nge journalist naba jja mu kodi. Waswa wa Yakuba. Te yaita mu. Walaba dabu bakwa. Kati ndoza Waswa wa Yakubira anzi, Yakubira ba Medi na kubira ba ne Sara, I don't know. Banze Sara yangu bilanga ayogirira wagulunga kigambo kitine kyazi to wanyu nga nchuulide. Ni kwata esimu kudamu kubira Waswa natuse ku location Waswa nge simu yeti liku Nentukao Nenjira ba yeah. Mutu ke kubada wa indicator Nezija mkodi musimu Bruno ke na ankubira Kati okumanya nanga abantu bano adete bamanyo msaji oyo ti abadai na abantu banyo bagulubana nabo nenga abantu bamanyi Yesu otinga atya nabo mungeri emu obendala omuntu oyo gravity gravity omuntu giye mu kubantu abaso okukunkubira simu nenga atensi yali eboza isimba tibe yagala nani gravity yangu yanga kakalam kitufu kyempulira isimba bamuse Ekiwuliranga buli akingamba kigambo kinene. Ninga ku location we ndine mugamba kituufu.
simu yange bandi yao mruno kena kubira bala muna kubira bala muna mbuza isima wa musenti ya musenti abada wira wa kati ni mwa don yabia dako simu nji wa don ni mga doni bando lingi nebu yomu mkwa atari mekuloza ati muzibi de information ni entufu kuchi kuchigenda mmasa wo ebya dako abamu nabala banga bulabinga mbatekinga ninga abategeera abamu ba kasuku ne balaba ne I remember kugwa mu kasuku mu kifuba nga mubuuza kiche nyinzo okukola ngo omuntu it was too much for me mina mugwa mu kifuba kasuku na ngamba kijja kuyita Yeah. Nga buli akiŋŋamba nkiwuliranga ekintu kye bayita ekirooto sijja kulimba buladi nti nafuna n'obudde obugenda olaba omusajja oyo naye mba nyimiridde awo waliwo yaleeta essimu nandaga nga bakutte edda obutambi ne bakwata obutambi bw'omusajja nga be babuleeta awo ne basooka banzijjawo ku location nga mumagulu gano gamenyese cried and sijja kulimba nti olunaku olwo nsobola olwerabira mu bulamu bwange kubanga nsaba ne Katonda nyambe abalala bonna baleme kunyigira naye mbadde saagala kuddamu kukola interview leero mbadde ngambye abantu era bangi nnyo binadde ngambye yagaa oba tukole naye ne ntuuka time ne ngaa naye abantu I'm going to go to the movie. Nomuganze sibifu made yala kukolako kibadde kigenda musanyusa ngawulira yesmanzo mukwa blogger baso ko mukolako no I mean this time kuanga bulimayo gundi jabadde tukanga kwe ngawokera ko yokumachagamba okimanyi gundi yangu bidde mwana okimanyi kibaye kakalamu ndabi ko kubangenda kufa ngabantu banja gadde nyu nga kati nze twagende Dubai netuyingira mu saluni ya barundi abarundi yeah oba bali barundi oba nyarwanda I don't remember Modeira Tyson ye yangamba naga banono bachali bafe sime banyarwa oba banyarwanda oba kinga te mayina Uganda ninga bamanyi sima blood magana musaloni ya Modeira nga kwako sima nyi twali eyo wanse Uganda bajeta wa Uganda tugamba oba sege oba banyarwanda nga bagamba eh my friend tukerera kugwa bichi yesima nako maona etwali motelo na ngamba bemba ngenda kufa abanyarwanda bamanyi bubakirira kunze balabanze yali yaki feeling at beach tegeza ngatuke wantu ngemukira ku machene nali okawuliranga musanyufu abadde omukoleranga akantu katuno nyina awuliranga ali ape na awuliranga ali ape era ngale ku machake era kyo gabu basiza mani bona bayina memories siza man yamuwa kana akantu sime bakaita kani kana akatambuza twagira na ke Dubai jembo ngabi kasera akampa na ngamba neba ibaka kwesibwe sikama nyina ngana yeba na yamba de chuma ngabuli chomuwa anzo kwa badene weakness ira bila amangu kubanga abantu ndi bamuwe bintu ina kwa badde babirangawo bina kongokera wali wa muwadde ngo yizo muwa kino lero na huliranga musanyufu nokera ku machaka wali wa muwadde cha nenga buli wo ugenda iyo na kugamba gundi yapa de chini ebi ebi muli zibandika mu hotel Dubai ne bagende eyo sibanye mu waya yo jibage na mu dina na ko maona ngamba oshimanyi oli bya nakakanda mpadde chimuli mwana chiunya bulungi kati ngola bya dalaba na ebintu ebimusanyusa yugete ngola bya dalaba ebintu ebimusanyusa blood oyo nga ngogola bange ebitono nenga ye mu bulamu bwa ulira binene namu amasati gali obana pale yisima ya nebaliza yanebaza ringana ye tugende kusabye simanyi byagamba nga abantu bye sapatu zinga sibijukira mukomera nega ya bulina kwakera kwe choka kala muyanje ya mu simanyi mugundi mu muchi mukomera yambi ingaze si
abaddenga buli lunaku alaba nga obulamu bweyongera genda mu maaso era waliwo obo abaddaanya ngambye mbasolobera nga Moze Radio it would be you get kubanga Moze Radio bagamba nga talidizibwawo kituufu kati naye isima naye asobola okubeera nga mu saidi ere yababuloga asobola okubeera nga Moze Radio ababuloga kakalamu ogenda kufuga otya memories zino n'okunyolwa kwolimu okudda ku mirimu sikati bulandi na kati kino kyenkuwadde bangi nyo wadde bankubiranga essimu SB4 na buli ankubira essimu buli bwayogera kati nina kuwa example nanyi alikwebaza bakama banga boku radio bwe twazika isima ku Monday ku Sunday nalowooza ndi strong enough ogenda ku mulimu ku Monday emotoka yange yali sisize nayo mukikomera yali sisize wa keizi kati bwe nfuluma ku makya nintambula mungende ndi none ngende ku radio kati bwe nfuluma bwe ntogenda ku radio bamini ogenda awo kugenda none emotoka mba ntambula nisanga bagayi wa boda hinga kitale kya kitaawo nona fuwa awo ewafaawo nga kitalo nga kitalo ne masanga kati we natuuka awo nali ngenda kuddayo waka ninga newe nasigala ate eno memories bagenda kungamba nga kitalo kitalo baka ngendeko ku radio we nawulirayoko ku bantu nga boogera ku biboozi ebirala ebitali bino we tuuka bwe nti ku geti nga kitalo nengenda ku reception nga kitalo nengenda mu komolirumu nga kitalo nengenda nabu yoma waza kitalo anga mpuli ya njala kula yungu kuchi ntuwe chipia chitali chitalo chitalo no, karichewe chika ama simu gange gaga waza chitalo banji nyeba ankubira ange simu gabuli ya ankubira nga sola badda munga just cry kuwanga na uli range chigambo ngoja be strong nga mpuli ya chigambo strong bachi ogera nga china nyo tegira makurugacho na uwezi ugena chingamba yeah. Muganda wangu analize nje okay, ugena chingamba chie kugamba chilewe chitio chivu mbila jajuma asimba yokula Mkabe Junior yalaga nti ogende South. Kitufu. Ndazia ku visa ya furumu. Katigie kase. Visa ya furumu. Nze nafuna ko ngacho oli mwe mabiga kawe bya Asia. Na ye na furuma mune ngende Dubai ndo zaba bidaba. Otuka akaseera ngatwena wagakola ku bintu bipya. Kizi kuche nina chile chimu gundi SB4 labi kukubanga gwe nga gwe omuntu oli wero coming to even being out life yange is so complicated actually isima yantegera nnyo nga tuli e Dubai nange namutegera nnyo nga tuli e Dubai kubanga ye time gitwafuna ku kubira nga tushyalinga nga tuli fenna eyaddala kubanga bino bitwaberanga muzinyi na life nadenga na life ye ya misana ya tumalirize okukola tuddeno yate yagwange ebyo waswa ekolere Simanyi wa simanye mu bifofo feyo eddewa kakala muddawa ati akanze kanzirenu kali tunaddamu mwana kali kati okukwatagana naye okukulu nantegeera nti ono bulamu wowe buti muli muwaka kandi kati chewe chiti yategeera Dubai chewe chiti era ye nga iyo muntu yatulanga wansira era akimanyi sirimu kyakazi kati nze nsobola okukeera ku machani nga kitufu ngezewa South Africa visa njirina And I've tried to cause very many people ngambabuza about this idea. What can I do? The boss man of Katalea Nikando, the Supermania guy, a lot of friends abali mu abroad, ngambagamba, how will people take this? Kubanga tu yendo bam even last episode ya your show, isima was aware about my submission ya gun. Chiriwe chiti. Chiriwe chiti. Chiriwe chiti. Nanga wafina zenga chingamba. Tugenda kugana abantu kuogera boche balowooza and just gwochi feeling and tewali akala abantu buli omwali ku lulwe naye kati okufa kwa isima fena yatuluma ensi yonna buli munnayuganda gyali n'emikwano gye gyali nga sima na uganda tuluma esaza zino ky'olimu sobola okukitegeera keiza sobola okukitegeera mikwano gyawe kuri ku rusegere kuba mwari ba mukwano nyine yisima nayo muntu ali nga tegede ku rusegere lwo nga friendship yo ne yisima yeta jimanyi amanyo oli nnomo okitegeera naye ebbanga lyogenda okumala wano sanze wa boda tuzze wano eno buli muntu akika kitakyo ogera tuka ekiseera wano okyali mugumu kijja kusukulumako
oba ngana chance nze chukama nze nganze nale kati atagwe bibyo byangu era bangamye nti kakala muladde nyaye na kuchupa nase sino seka ebibyo byangu kati nze omuntu omu yagenda live ku TikTok ne ku Facebook na afulumye gwetu nze nasasi yatwagalaba nengoli yali nga mwanyina ze wange asi yanga ne baganda bitabagala nga singa kuagala nze andi mama wasiya yali anjagala nnyo akachanjagala family yiyo nayo nna na yeba no bayagala nnyo convince nga family nti nze natasi ekintu kyo chanto chalinga ne chinto chalinga ne nebuza ku bantu abamu omuntu asinga okumala mu amanya ere mama fina na mwebuza ko yansekera busekere sinanga mbago chali mutebe ana bichanje so kakala momengo ina kati gosoka wefeko gwenga gwe tosho kufa ku bantu balala kubanga omuntu nga rogenda most togena mo provinga tugwe mutofu je kugambe okitegedde nze nkutegeera kasi bifu nze ngazo omuntu siyenze omuchakaze mbimanyi era siri wero kali nitogenda kuchakala simanyi na chintu kibaita out anti olira chichi etegeza nyo wabanga ofunye chance egende South Africa visa njira bi wale bandeka wale bakuwa visa nota sanyuka muyadde kati ulira visa njira biyeko wabanga ina chance egende South Africa kakalamu genda e South Africa no malayo wiki eja kazibena kuweza olabe obongo bo obudaivatinge ko obongo bo esawa zino obongo bo tolera wano abanyu lwaki abantu abamu batovuma kubanga obera obongo bo tolera kadenzo bange nti obongo bo tolera machine ne bo tolera okumala dagama oyo blogger we machine you understand newo kati era chwa ndi musanyu funya kula muganda wa fifaru ndi wabanga atambula brand le muvudde ko blogger we Uganda kata international esawa zino kakalamu zinali badde kugamba atogenda akijja kugwa abera awo gumalele ndi bakugamba ono ova Uganda no genda nula kubizimbe byenja ona kubantu abenja ona kumikwano je jenja na yato genda basi anga yera abantu akusasire na ate kiba chanja uloko omuntu akusasane nga kitalo ngiwe bakubazungu banywa juice segera music ya ubure enimi zubura ntozuwira tozuwira ngana kula luzubu bano bachiba ni you understand South Africa naye mikwano junior yaddayo mukabe junior mnaye nze nali simaint junior ya setting up ya very night actually nze nali mu expecting okubera nga morning show yo kumacha kwetu no bela naye ya Sunday naye achievement yali azze yeah. The day that very night. Kwa yeye mutambuzi. Yeah. Kwa tu ino kubera na siku Sunday yali akomenkereza. Ne nabade njogera na 3 days back 4 days back na ngamba nti abawulire yagasanga mtu kake eri saa 8 ogwe chi. Nga yaddayo na yazeyo. So nali mu expecting up Sunday. Sa not to get a bit. Akaseera kano obango ina chance eyo. Jukozese. Emikono jino jiraba jino. Mpiso. Mpiso. Ginnume misuwa jona bajifumise na esima eke bajanja ba anti kati na yewe ndi mu nyumba ogenda ku nyumba memories zije otambule memories zije so niweze banna kuweza genda ku kisaya ukaya poti oli nyo ku nyumba ogenda mu banga esimo yina no jijja ko yeka na motel mpoze osoko kusaya ku mufana ogenda ku damugana wange ngo bola mbo chuse nze nafuna moment ye yasi nefuna chance ne informa muko nagenda okudda amazo okwesetinga ntandika okukola emirimu nze ogenda kubera mu mbeera kweti nagambye nga tutandika rende basobola okugumiikiriza naku bbiri satu wiiki naye tebagenda kugumiikiriza wiiki bbiri oba mwezi you understand andi abantu bagenda okugala nga kitalo nga kifalo tebagenda kugwayo bagenda olaba nakati bakyansasira okulwasiya bagenda kusasira emyezi n'emyezi emyaka kati olina kukimanyira gabe kyazze asokale website ng'obulamu before nga tonaba nakugenda n'omuli mu gwa radio mukulu soka ogenda oyogenda bakamaabo agambe kiba kitibi nesaba ennaku nga so tobaka wiiki obumimu kimanyi bajja kukeza kubanga naba amanyi embeera gy'olimu ogenda oseti buli wotuuka moteri nga kwali nti nayo ineyo
So, what about motel? Kujja kwa stress. Naye, sigamenti obogenda kunya mwengo ba no. Okujja kwa stress tejita kunya mwenge. Fuga ibirowozo byo. Kakara mwale mtu no genda kukoga. Kusayengwa feel de mu nyumba. Akisinga okunkwasenna ku nti wofa yatu jja kukaa abantu kuzike bite. Buno obulamu ifa ndonafa ku muntu yenna yenna kusuka no wefa ku nga gwe. Olaba wonsangidde olwaleero. Ngujeko bino simanyi mbadde ndi mukumalayo treatment biki biki gye simanyi biki bye bankolako biki. Naye nadde simanyi nti neno interview sawa n'okugwa ko tuuka wano. I think I'll be better by time by time. Cause mbadde newalanga nnyo abantu abasinga ebiseera ebisinga ng'oli waŋŋamba. Actually, leero babadde nga bataano. Naye nga kye mbadde ndowooza nze. Najala bagamba era ngambye bamedi nti oba bakwate lumu babeera awo buli omu kyayagala kuba bagenda kunziza mu kino sooka oyogere kino sooka oyogere kino sooka kati nga njagala babeere wamu bambimalirize lumu mmanye nti ekyo kiwedde era nze mbadde mmanyi ojja kuwunda bako ssebo nze wonkubira nga akanzi gye nkulabeko nga mmanyi we are going to sit down kuzza mu system maybe tokkiriza musajja ono obutakola nze kyendowooza era kyendowoozezza wotuuse enda baba umalu ani Inga mbova kwanga banange baba aba breaking a silence on that bread they are moving on likes of Kasuku Adija but me and Sarah Enza we took a break and we are still down for some time now yeah mbade ngakala kuza mu system gundi sala tuliziganya and agezeza ko kuberanga actually team ya fenga itwaji kwata abana ze wali omwami yakubira Dr. Flashlight ba fiwa gaigo aita kankaka ya mitani oyo yani olio mtani yakana nadulu Dr. Flashlight ne wamala wa Uganda yencha Dr. yakubire simu ngankaba ngabuli yakubire simu lubo juku atalo ngankaba nganda birawo nga naye amaziga gamva mu ngankaba bukali every time ngankaba bukali Dr. nanga akakala nkimanyi kyoyitamu nali nkiyisemuuko nekyo ŋŋenda okukuyambako kiri kimu okugezaako okwositingirangako okwo leka ntambulenga ne kamera pasoni wo tukolenga ebiri ku kyano sibimanyi panaw era ndowooza today eno first video gyeŋŋenda osobola oteekako nga mwendi kati nebata nampayo ekintu naa Wona tula wansi n'otuula emirimu gigenda kufa. Anti. Ddamu leka ntambule naye wona aba wulirango otayinza okuddamu okubeera oli strong. Then ojja kuddamu okole ki? Okole. So njagala okwebaza Dokita. Yankubira essimu n'akiŋŋamba. Baganda baffe ba YouTube. Baganda baffe bannamawulire Kasuku. Kasuku yankubidde yesterday nga ndi ku treatment. Nabadde yesterday I'm feeling better. Naye time ate neddamu neziramu nengira. Even today. Mbanga aterera muko ne mpira nga mpulira munda muli eringa omanyi kibayita okukankana naye n'okankana n'olabira ddala nga weetaaga okuddayo mu ddwaliro ne bakuzzaayo nga naye case naye abadde mulwadde naye amaze almost a week katali ku radio ku TV era ndasooka kutwalayo ye mu ddwaliro ne muvuga ate n'oddako ne banzizaayo nga ate yaliko like tuli bwe tutyo naye ali ku macupa leeta nabakuterera naye era twongera omusabira era tubadde tulina travelinga naye naye fena tuli awo tuga what can we do right now kiriwo ekiti akadde kano okukungubagadde kusobola kugwawo nze ngenda kulako sitole ya taata wange nina taata wange yatufaako nali muto by then na MP6 jajja yali amwagala nnyo naye jajja taata twamuziika waitawe banga nga jajja muyingira mu nyumba ne mwesibira musajja mami mukyalo bayisa bili mukyalo mba muyingidde kati ku kisenge kyaffe walinga wakadirisa kati nga jajja atafuluma
najja ku kifuju natwa nakaba yachoko ya kumala emyaka fayira kwata jaja na yena arwala na eche mindo za nagetwa gendo kula nga cha kwanti okungu baka kuno kulaba te kusukola kugwayo omuntu okuruma okuva ku mutima te sola kuvako na eka te bwino controlling obulambo yes ofiridwa obulwaziza na ye osoka ne wefa kugwewe nyinyinyine ne wefa ko obulambo bache chikuru naye ku ekintu kyo musa era bagamba olomugande yagamba nti simanyanga oluruma simanyanga kumuluma to tobate ezuku bagamba benjoka ezuruma bane ibote chikubira kwebaka ayo olugendo lugero ba dobayo girao naye chomu cho isaba zino njoka de kulaga nti now osobola okutula na mu kamera kumala isawa namba na mu system da mukola enchambo command da ku radio tulina shoot my memories that you know that single bear na wenga ne team je tulina fenna nti bulino nakuwe lutuko olonga mwade mulumanyi denti uno yeah mugenda ku shooting like Thursday sasa unakula Thursday racho bora ali kumachupa tiruacha kumacha na ninde simu ya medi amaliriza live tugeye tugende saji funa kati urenja na rwenzo okunkubamu uko ku Sunday kubanga mbadde na lumanyira na lonti kati manya ina shootinga kichaja bale wakubieko bale wakubieko kati walewe kino mtu wana jana kubake simu eno ngoja kana nyuni mwe bintu bibingi osobola okunga no beira o no da ko kizanti chize kino kinene kinene kisinge simu kinene na yeka tulina chikiriza nti chajia mukama kakala mwali wa dolin dini nyo noko kizanti mukama ye chiri ngende wa pasta ugembe na chimpiti depo mukama ye chiri ala okwebaza musuba ala okwebaza lidia jazmini ala okwebaza nina rose nina rose ya yansanga ku wabugimba ku church kwa pastor na rose na ina akafuna message comment yali it was a comment by the way after kwanga wetwali wakati mukavuvunga noko kuzika zina list sibira abanyunyunyunyu bigina mmasa timbali yao nga babindaga simanyi walu yawerezanga comment simanyi ogenda kufa kweru ti simanyi ogenda kola baby ti ngeza ko bigataga tate simanyi busungu kwali wagonde ate simanyi ngana ye Ubanga ati bano bakola we bati ate ono yaweleza nga sibitegeera kale timbandi nga omuntu wa comment inze ku kintu naga gwaddako namba kati it was a comment something that happening last time so it is the same comment someone is commenting me all things that we know kuogera ku bitu no kuogera during this time why kakalamu yaddako echo achi kusaga chi okubera ona chichi chinusanyu sai chinzo kuwea SBF chichi chinzo tula wansingo kute simu yoba laptop yo wakati mumbera ngo omuntu ali mu celebrating anti awasiza guno omugabe ekintu kama shooting omuntu afili duwa gwe noga anti ate naye kati gwadda ko olo comment ye einza kuangwira chenga na kipinga ngatu umba umba olino omutima gulinga gwankoko munafunyu nayo akalense kuangwire Prechimu chitwa lengi chia kusaga. Chiso boka. Zeba ngamba konti asia na mufuni solo. Toka la gama ulire. Nii, komedi. Chitwa langa komedi. Watoto ni toka yonelega lako Edi. Edi Mezaya. Ni wakila ya? Ya nchawa. Edi Mezaya kwa funa mwuzivu hao. Na yenga. Elaji yenchi muga amba. Yomu kuba mentaba amba. And Edi Mezaya ya mungu asoro kukwala live wa video ninja wa ninja mara kukubwa yo ayino wonge ayino vienja ulu ya daida mwagala nyo na ye ya nyigila mukao nange ne mnyigila mukao nchi brechimo chitwa la nga komedo yangu ibuwa ulamu chenyezo gamba avantu brechimo chitwa la nti chiri serious chenyezo gamba avantu nti nza katono kila mtegira kumuganda wangoyo actually nze natuka kote mne mugamba na ibladi ngonja gade nyo Ngoni sembeza nyongo ya gade nyo chichi Yendo kwe jukiriza nga gaya yoyo Yerubega Tata nga Yerubega Nze Rubega Ningambo wakano
kikagezaako kika musikasi kakano kiribwe kiti omuntu ngono okwatagana naye olumu Katonda yaba kitegese oto olumu kibane ku blood group mwezi banga mwana blood groups nga zifanagana nze nasisinkana wa mafina that's why tubadde tuogera mwa ino ngamba buli muntu agamba ye yakutwala yakutwala nange binsukuru makulu ona agamba ye yantwala oli agamba ye yantwala nange binsukuru mako ne twakwatagana nnyo n'omukyalo oyo sometimes nange nze ngana kayanjagala nnyo nebyo ova ku muntu n'amusaka ekigambo ku mutani gwatusokuza ekitamukosa nayongera kusembeza. So kainange noza science chali au naina kirubuliza ko nabanga anti a olumu ofuna mukwana gwane mukwatagana nnyo ngato omuntu oyo abantu bagamba anti muzibu nnyo kitegeera kakala masoko bango oli muzibu nnyo naye medi nakwatagana nawe kati ngali omuntu asanga medi abuza naye kwatagana atya na kakala amoyo you understand olumu ziba ntakataka za Katonda olumu blood group zino tetutaka kukabira blood group si zaffe ne mikwano gyaffe naye olumu Ekibadde kibadde kisinga ng'okunyiizanga n'okunkabyanga kwe kutuuka mu kifo n'ensanga abantu nga be mbadde ndowooza nti bali somehow close to him na they are putting in some smile like nga balinga abalaga nti kyangu ye mangu okubeera into normal. Ekyo kyokka kye kibadde kisinga ekikuto kyalinga kyekino kati mwe emisajja mwe gyali gyakwatagana nti kati gwe tabadde muganda wo kati abadde nga taata wo nti era nze isima abadde muyita ekigambo isima musho isima naye ebbanga lyonna lyetubadde n'oba ogenze mu chat zaffe ebiseera ebisinga I take myself nga muyise papa kati essaawa zino papa ku chat zino naye nosobola okufiira muganda onaata okuluma nga isima weyakuluma nti mubadde n'ekyenjawulo kintu kirala kyonna kyonna kiyitibwa mubadde n'ekyenjawulo ate ggwe kibatamanyi naye kyabadde tamanyi kituufu ndi kyo kiba kyanjawulo Katonda olumu yakyesigaliza oba ggwe nawe osobola okinonyeza n'okifuna naye nga tokiwaddemu nze bampa hotero namba e Dubai Katonda ndowooza yakola n'enteekateeka eyo ndowooza nsobola omutegeera eri gye bampa yonna nga mpulira I feel more comfortable nga ndine bantu nze kimadde nkunyonnyola naye kati nga tuvuddeyo kulika ye Dubai twakulisaayo dda naye nze kankutuza obuvunaanyiza buno kukulisaayo bangamba bakutwala mu wotero nebakuleetera ebimongolia ebifalansa ona okutta ku buviiri ona anyiga wano ubinabyekola omanyi nze wenaline keizi oyo mu wotero omwami oyo ayina ekintu kyeyakola yakwata emikono nga tuva mu hoteri olunaku lwe twasibula twava essaawa twasinkana omusala mita dola dola yalina abalowa babaita basimati twabasanga eyo mu hoteri eyo actually ebbanga linaffe litwabeera e Dubai waliwo omwami yatusanga ku street neisima natukwata ku mukono n'agamba mbagala nnyo naye mbadde ngenda kucyuma wali kubanga twali twabasinkanye bangi nga bane mbagala nnyo mbagala nnyo mbagala nnyo kifuuka mbagala nnyo kati omwami yatukwata bwati ku mukono natugamba bane mbagala nnyo naye mbadde njagala genda leeri ku kyuma mbawe ku ssente netugenda era ebifaananyi ebyo bye twali mu t-shirt ya papo pate nga tuli mulinga mu molomolo netugenda n'agenda mu hoteri omumiri ku kyuma n'asikayo zaali diramu bibiri ku fenna n'atuwa newe Tyson yade manager we naye n'amuwaayo mmeka kwasi ali kikumi yo yali atubadde ku ssente era kaabula kata Dubai tumusibule nga tulina ezo zokka nze najjayo ssimu era ono nkola soko kugendayo kati nasanga omutala wetubeera mu hoteri omwo ekiro tuba tuli awo nga bakubye okubya ebistoristori bingi simanye ttiimu bantu tebabeerawo bakadaama biki Douglas ava mu hoteri gye yali asuze mu ruumu adduka emisinde ajja tusanga tutudde bwe tuti mu hoteri basatu nze Keizi ne Isima n'akwata n'amugamba Isima wano gwatuyisaawo ekiri ku social media kikutta omuliro gundi yaffe egenda kukola ki egenda kusaanawo bagyogerera bingi tuyambe genda ku live nagamba ti n'atulabw ati najja esimu n'ateekako nagamba kati okumanya banaye oligayi ayinza okutadisibwawo bannaye bwe yatula wansi n'atandika okukola live banaye gye tuli nnyo
Nzate na desi maina kumanya anti inzine kakala mneke his favor zo kulaba. Mimi timamuliku, wini naji timamuliku, tuina manji, manji. Namba zetani kwa kuja rrrrrrrrrr. Mandi yao yali ina chikapu, chigundi echo chikapu speaker ya chimuwa. Chiriko flaga ya achi? Ya Uganda. Ya Uganda. Gena nacho, nga gamba. Kakati, tugena gena mkirabu tiye. Ngo mimi tana haku hii mati nze mgenyo mkulu. Kakala magena kuwa ita ita muka une chikapu nga pastambo nyi. Asoroze ngao, gabulio mba inoteka mao zaate, chino kujula. Naseka. Naseka, kuwa nanonya, nalava gaya ngeri jie panchi la inyeyo, juku walai mchintunga. Bambu gudeko bukuafu, mnowe, ateka yo, teka yo. Naga, nye naba ita ita, bulia ina kange tuma, kono guwole, teka mno, bulio mu teka mno. Nitugene rechi kapu na gena na chuba hava. Ila walue chifana yechi na hingila na chene tule manjwe mugundi. Ne kwate chikapu change na ninda bwangambi anti jangolo ne kandi kosoroza tutukawa nga twachibaze bulungi fenna basatu we twali mote kaizi agenda kuita isima bwaita isima ajja kuita kakalamu asuruzi akawunge zitubalansinge mote wichali era we twatuka natukituka yao tugenda tuka munda mu kirabu ngakati already ya taking the dachi kantu ka akubana naye katwa itire isima katuga no very nga fetwa plan is the day chafe tugenda tuka ho tugambe patsi simanyi gundi ono timu gundi na timu gundi timu gundi teka ono nga gofe gwa kusoroza na tukibaze bu muna mwote ero tutuka mwere nga katsi chidu ya chikoze echi na leta isima ate tuzini ya muko kumpera ho isima ho ya zini ya video nga zini mpere mwote ya mguni mkirabu ya zini mpere msajia watu Katinga Douglas oloba ate tutuka oyobichuse Douglas bagamba ogenda gundi kezi ogenda kuita Sandra ite sebanga ite kakalamu simanya itani kati nabya fudedda kati byafao nino kulabe chikapu change chindi nacho isi mama yise lwabo tuka mukira mumango bamutute ku stage azinye ekintu chafite chivude nga tukola chi twachi planize Aho wansinga basula odira mabaza aliana bina size mitwalo ngana mitwala ana azinyi amazina kati inze we nabira bebyo ne nyambukira ho muchi kuziteje twaenda kuyita sagenda chobala bagamba tibanda ako ne nyambukira mu hotel munda atenga rwachi ninga omusajja amazina gazi nyega nugonna wabanga avudde mu bavudde mu dira mu simanyi bina kati kagala mu abana afuna chi Asige na kweko kontera ku stage yao kubera. Torenya ku stage. Asage ni era omuntu wambuza cheche ali mu papo party. Sisola kubulya cheche ali munda kubanga nze sali kati waito enda chikanga 10. Isi manaji mote. Maso down season boko kwenyine. Sime kuna isi sima ina isi biche. Wetwasula najja waguru ku wote. Na kakala mnenzi gulao. Yanga chikapu change nchirina tichiri mu ya dira muneji mucyacho kutte nchirina ndi kubulira ne basebwenti na ngamba chiwanya bayaye mwana ati bampadde watu wa dira musima ibi bina bichi nimganze kenda yo bakuzini siza amazina ago gonago ina buni bina kati na gamba na ye je ngenda kudda yo ko nawo bigaye binsubiza subiza simanyi bagaye kumacha agenda kumpa yo 10 sio agenda kumpa yo bichi encha ndoze na ye cyagaranye bunini wajo yo Nino aja labi kukuwa loza, mulina kechichi, echi mugu, kuwanga netu wali mshuwa nino aja. Baku waka video ka isima, nga gamba yomuko wali na hatred kuchi, kunu aji. Kati ingali mwote wakatuli. Kukulika over. Nga hui nino aja echo, nchia gala nyeba, minenya gala chila wakubu labi nga chikolachi. Nga chimba, chila yuko kwa chilo za nchina kenu nugu bichi. Nimu gamba anze muendi muno, nensi gala mwote. Yona sigala mwote, chukula waga manabeda nga nyomu wote rumbu wana linga na wakazi neda Baku nyinga masaji batugamba Nalinga just Kimu yo yangamba kamusaga kishigambu Life yangi, wetyo Kimu wa mumanyi bulundi Mumanyi Kim promotion Enza ye yangamba Life yangi, wetyo Life yangi, wetyo Kati, echirecho Chobu wegu wa kuma Gwabagi enda kugundi ku Yaliyoba dina Waya echirecho Dina Boti Boti tuwajiri munda kulala Ini wagen tugenda ku desert ya uya pe ya twali mu kimoto kanga bwe kinyonyola gakakala munyala ya pitanga nyo munyala manna munyala mumanje akikatiri ko dichije tubula yo koze sina che kubanja walai kajituka sambie ya gamba
nti nzize mu Dubai nga manya abantu bagenda kumpala nga maye agamba UAE NC singo kwera mwa people bwa bichi bichi yagana ya abantu wajagadde mwana abantu wajagadde nga tula una soko kasomula nga temereza bwa tetetetete kwa temereza nabanga yogera nasirikirira eh ino mu amtime kubanga abayi nabinji nye bisala bisala ngo dachika nga jukira mu byayise mu bulamu bwe zibanga lena li amazina nge zibadde sogera akona ku byabana ah kuanga chime chade chimuletinga down completely iranga yogera na nzina tsikulaze wano mwana mwana ange yali wano the video twajikolera wano na ye balo nakolumule yakuya ke simunga nino mwana oyo nanga ba nakala bade naje ngendo kere nyo kumachia na yemba de nsaba oyangwe tukole chi tukole mangu kati abayogera kana kabira ni every day no mwana ngamba eh nasirikirira ne manya kira biko kwa chikoze eki erao ono ya uno mwana oyaje wandi yamukwaza nako bambi ndozanga amlabira bali naga I wish singo bamba de ko nono bwati kati nga sentera nyo musembereza nyo kusonga za abana biki biki kati echi wade chimu making zape kwe kwera nga akera kumacha na asange ekintu nga bade ta kisubira ne kituukawo kati nga kumacha yembozi nga temuna bali kodinga babo babuzi namusoka ne mutu lawe dachika nasanze guni uchime na bade simaishi ya gashumba nasanga bani franca yangu bide simaishi bani babebe cool babakula badamu kubiranga nye simu nga tuli nyo mu interview ngira avamu nyo amu respectinga nyo nga avamu kwa mu interview na ere chive bula ya wiki ya wede ya situka situka nga nyo mulai wanu bade kulaga katambi ketuwa sema nga avamu gangu ya South Africa ya ere bebe kuri ya liyamu kubira nga avamu na amu uliriza na hako mamu mu interview na hako labuwa atyo katimbade kugambe chilecho kwa tuge na vayanga tetufunye sent ezo ekirecho case atugamba lwo mchala atwagala oyo dola kati tugende ekirecho banayo mchalo yatuwa euro sala dilam azali euro actually eta zitegerenda zitegira wetuva yeye kiro sawa nga mu monana we bazi tuwa yazikwata nga musanyuf ninga manyi dilamu musanyuf kati kaze na mugamba ezo no euro yeah. Na gamba what euro tie aiya kacha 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 teche mukolede chinene nyo ne tuziteka ku bulili pikinga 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 basatu chenkanyi pikinga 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 eraze ezo senti nga ndi ngayogera amazima ze yafune Dubai ezali nange zinafuna ezali segereke zikadeze kezi yajanga muzimu live nga tuganga kumacha kwanze nzekezi yateranga nyo kudanga nga zinazo kusedda nga mba tirutugere ku chi chino chino alien skin yayogedde chino yalumba nye bise alien skin alien skin yayogedde ku chino eh tumuyite wantu kolebwe tunebwe tikali nga atani kakumacha asuze wano ze suze wano era live nga mbera mutulage ku kakala mutulage kakala muti abu muleke munyala munyala ali apeta ina cha abanje hansi kati chi kezi nga jja kumacha na gala nafunya yozi ah kezi otunda tulu wo fitu batu weba senga gogo obozi kezi otunda tulu wo so anyway SD4 memories it will take times and seasons to discuss about him nzenye kugamba but I'm feeling better yeah and I'm becoming strong day by day a lot of people bankubide banji to confront me banji actually inze ntandiko okulaba ebintu nga bagamba nti mubonna tusaasidde gwe n'abantu bennyini tisibasiru babadde bakiraba nti nze isimatambaddeko na buzibu forever no matter the situation abantu gye balowooza nti mbu abadde afudde mbu nga tulina obutakkaanya ba abantu bakitegeera nti tebasobola kubeera nga banyiiza ebbanga lyonna kubeera kyovulaba era abandi badde batandikaga ndaba yafudde yakunyigidde ninabo bakitegeera nti ekyo takiminiize I know so memories zo nyingi otutandika okusookera kutuyinza okusulawo naye yesaawa nga mpombawumba oba genda South Africa agenda mbeera yoka ennaku zo jagenda okomewoamajja kunteeramu owangu okole olina okukolerera omuwalawo muwala mutabano okolera muwalawo mama gyali bingi byakusuubiramu nagamba nti kisinga okuluma ennyo omuntu ng'ofiiriddwako omuzaddewo kubanga ekisinga okukuluma ennyo
kukubango bado musubizo bado musubira omukolera ekintu monta kimukoya tenafa waliwo waliwo ekintu waliwo omanyi mama wa Isima bamita Ajat si mama we mwenyini kwa mama we mutufu yetu twagenda okumu zewe nategeana emyaka je mitufu Isima kwanze nayo alimba nyimu kadde nnyunnyunnyu nebo twatu okeyo nenda bi emyaka mama we jiafi ejiri ku kumalalo jiafira jialia jiazalibwa nono jawo za simu miaka 5 plus ningale Isima yaseka busesi by the way nitegera anti yee bambi yakuriyetinga kinene abantu ntinga yachi mayi bajja mchibivu mu obukadde nachi bakuyetingirawo it's just about 44 Yes, birthday jetu wa celebrating. Ula kuru ya breaking it down. You remember? Yeah. Jetu wa kule ni Fifi da Queen. Yeah. Tuwali wakao. Na gamba. Hama tu balu uza ndibu kandi. Mm-hmm. Na ye, nze ndi 44. Ingamba what? I think ya ngamba 44. Mesi tijuki ya mbunye. Inga 40. Yabade, naba ntu wabada yogira momu ntu wabasa uru gata dotsa. So tege anti ya ogi wa simaji. Yari ogi wa bano wagundi. Yani? Mwala wa NMP kati ya liku NBS yaani baga ya baga la ogiwe uchala wa ni wa Donald Mayinja na ye ogiwe katiba maliba limba weza atano hawa tibazi weza yes te aliyo anyway katukwelekeleze mbade mfungama mama wa Isima si abade mama wa mtu niyo mtu abade ya gala ajati na kurumu katuno ni dansa siri we nafuna kuvuka kugende Dubai oba nafuna chebaita abaya kutwali Dubai ku street tambula kwetu olote tuna bafuna sente kuberi kuga twasimbula chiro ku machanga bucha katwa kola shopping the day before twakola shopping ekirecho sente atwazifuna chiro sanga munane nzega ndizo amaze dokola shopping twamaze dokola shopping ku parking atwa kola olwavo wa dola tetwana bana kunaba tetusimbula ekirecho ne tugenda ku check in nukude Kampala ala cheke eh so twali ku street na tutambula nagamba aja tino mugulia yoko kwa baya kati Tyson na mugambo yo manager we na mugamba nera si za bei nyo tusoroge na ile tuzira muza ku tisusa nyo mitwali 5 je Uganda etuingira mu duka walayo mye ina piga dira mu 5 ya dira mu 5 yeah sije mitwali 5 etufuruma nagamba Isabel nina muno nyiza ekintu ki I wish we naba ntambudde aje tujamugira abaye alaji kayali ayagalaji mufunire katonda wanaba nyambye nganze funi aje atitabadde mama we aje tiyabadda inza yangamba abadde mpita ka pensu aje ati amulaba ko lumu mitabuliki nalinda alamu kola ko interview twali eyo ne baganda ba Isima Isima mureka bere mugapuze bichi but omanye ekisinze n'okungumya by the way kulaba tata wa Isima ngiz doing the interview by the way I thought tajja kera ku macha zikola nimi namulabe nga alisi omune ngamba oba olaba mu tablik is doing it oba nange we na kera ku macha n'enjogera oba na kera ku macha n'empyanga chimvuddeko I talked to and everything chimpyanga chirali I was so proud of him yeah was number one fan to him Sara ya breaking her down na ye izo ndoza na yengena mu advisor a break ayogere wana ayogera ndoza na ye jawuliranga tribute ye ajiwaddeyo abantu bategere huwa enchan kutoyokoba mu out moto kwa pichize mpaka ati ze kizibu che nina ya abantu bayine bizibu nange era ne try to evite mina plan ine isi ma yenda egene London omuntu ananga abana atwala kakalamu eranda limuline ekizibu ono ye mujja muva ko muviku bata abera mu hotel bulamu ba hotel ona badda nkubira kati tugeya testing mpofisiza mpaka sebu ati ze simani au tugera mu lale fato chigunda badda nkubira champion wali yo tuzidi yo kasanje si wala abana bazibu sambanze akweta mbingo ya testing akoko ku bintu ebipya mu bwongo na bena yitandiko kunyumira ko life of all ya yisi mabadda mnyumira life yi babo ba medi olumaliza interview med waswa ekolere yo kadwe kolere yo mwetage babi chisimanyi ne abadde anyumirwa nnyo life ye ku pure esawo yezo wetage nkurone encha sameka simanyi ne ekirala ekirala katondo ba aine ekintu bambi chisimanyi nakumanyi naye katonda simanyi kibadde wakati yawo naye abadde ayina ekintu ng'akeera ku makya ng'olabira ddala ekintu ekyo kigenda kugguka ng'olabira ddala nga n'enjogera gye muwogera naye ng'alabira ddala buli kimu kiwedde
kigenda kuguka wallahi ne kitaguka era kati ndi so surprise okwiranga abadde yesunze nyo simanyani ubi aba bloga bine bibadde this time round gwe guso guno abadde agwesunze nyo nyo obache kibadde kigenda vva mu bino gondi afeje tujetura eyo sibaye ba president sichi man kibadde kigenda vva mu kubanga olaba yatuka nokuyombera ati tumukolera ka campaign kubino nenga last time nga twabiri munyo nebino tubadde nga munenga sichi man kibadde eranga tubirande sa Uganda ye musajja afi go ba bloga president akwaga tichi chiri wano anyway plascon biwavu plascon yali yigenda mu wa ambassador nga buliwe tugenda yo kiwedde tewali kigenda kusazizwa mu kiwedde kitu se inafuka ambassador wachi plascon eranga ze wabyogera nyo ngene uliranga bisaze mu muliro nga simudam kwanga mbandoza olwakiride bando mutima gunafuye kwanga naye atuka time ngalabe dala kigenda kuguka nikigana abusimaye ba URA Walowe bali bageno muwa simanyo babikinga gagera muwa simanya bero mu ajacha linga kusimba alonganza jjo kogereranga URA simanyi bikinga ene bintu byogera ava mu fera bichi simanyi nibikirira kati bine bya bloge kibade kigendo vam kila bikoko abadage ndafuko ba bilioni yo bakiki kubanga abadai nege jache suze mukama ya simanyi mukama ya singo kumanya byonna so encha tugenda mu ndiro kulona kunona kumacha simanyi yo banajja echa program yeriete simanyi ze simanyi chidako na anyway sbf kati chiliwo question yeriwo ye ya chivebulaya chivebulaya chinja kubulaya obache chidako and plan yo na yonna mukama ya singo kumanga med umuntu cyayeze tura mu chivebulaya mbwa tudde mu kale abantu babera ne kibayita simanyani experiences Echa making such people and after to chimani. Kwanga it was just a normal show. Nga tukolanga bwe tukola wano. Nga ku rokuna. Nino uliya nali njogera ne selector William. Nimuga selector William muchimeye gwe founder wa Chivevulaya. Nanga ba chichinyo. Lwachi nimuga muchimeye twali tuli mu show. Nga tuli mukola show ya fe yali yalwa kuna. Na yogera ku kintu kyo. Ne se ne fe seko. Nga nyinji nyinaga oye simanye ani selector William. Tula bantu yageze no kwa selebwe. Akira kubwa ko flying pan simaye ku mukazi nga amukoze ki nga mukubide simaye ku be flying pan ku kawala atao ni sekani nga isima yoga neba tukuyetinga yo koru nakulumbu natogera ku yebula anti e te tujikuyetinga nga e tugera jikuyetinga etuduka kunakula sande nga tacha bijukira nzi jane mga no tugera kujja no ku shoot ari tugera kola chi e tugera kola kweli shoje twaga mi shooting abane katonda abade mulonje je tuli anyway byo biwanvu and binji nyo memories nyingi nyo abantu bakubiranga isi bushonga bagamba umusaje bade simwagala simanyinga yavumanye people power nebi nebi era tusete yoga ibajita kibebula ya mugatta bantu ya anyway bya biwanvu naye katubayirekereze bebyo kakaramu alina kuguma wensubya nda abaso tusese namu waneno kibaita SB4 media tugusa ensonga so Gwe na wenango uliyeyo. Sasa ndiko mtambuliki. Yeah. Kama akugumia acheze buchako. Baganda wa SB baluno mchala aliyera ewerweyo mchala muganda wa SB1. Isma. Isma. Na ye tumusasa ndiko nyo muganda we. Banji bambi ajati. Anyway byebyo muganda watu weyagera. Ani waswa. Ya shingo okumanya. Na ye Katubasibule atuteka maka center bazi wa Ansans tubagala nnyo basanga bakumukwana akedi genda yakwe bintu biri mu regino mukama bankumire